Thank you for keeping time and making it here. Today, as we all know, is the International Youth Day. I will introduce myself and allow my colleagues to introduce themselves too. I am by the names Natabi Maria Ledokowaska, and I am the Deputy Secretary for Youth in charge of Eastern Uganda. Good morning, everyone. I'm by names of Sylvia Namutiaba. I'm the Secretary for Youth, Buganda Region. Nganza kulemberamu abavubuka mu bendo erya Buganda mu kibiina kya National Unity Platform era nga nakava mu komera wadde ndi muvubuka ku lw'ensonga z'okulwanirira enguzi. Briefly, olwaleero lwali badde lunaku lwa kweyagala eri abavubuka mu nsi yonna. Naye kyennyamiza nti mu Uganda olwaleero tetulina nnyo by'amaanyi, tetulina nnyo bingi bya kusanyukira oba bya kwenyumirizaamu ng'abavubuka ku lw'ensonga ebitusoomooza bingi nnyo ate nga tetulinaawo ssuubi nti bigenda kukolebwako mu bwangu. Okugeza bw'otunuulira abaana abayizi bwe tuyimirira mu kiti eky'abayizi, baana bangi nnyo batandika okusoma nga baana bato n'ayingira primary, naye batono nnyo abatuula ekibiina ekyomusanvu, batono nnyo abatuula siniya ey'okuna n'ey'omukaaga. Ogenda okugoberera abaana babatandise wansi okusoma, batono nnyo abagraduating oba batuuka ku university. Olwaki? Nti ekonome nzibu nnyo oba ebyenfuna byekanamye. Bakadde baffe tebalina ssente, tebalina mirimu. Ogenda okwesanga nga kisoomozebwa omwana okumusomesa okumuggya wansi paka okumutuusa ku university. Ate nga ne gavumenti eyali badde yimirirawo okukwatizaako bazadde baffe, okukwatizaako bakadde baffe, abaana basobola okusoma, nayo tekoze kimala. Then bw'otunuulira abavubuka abagezezzaako abalwanyi ne bagezaako okusoma, bangi tebalina mirimu. Bw'otunula mu Uganda essaawa eno, ogenda kwesanga ng'omwana olumala okusoma, omuzadde agenda kuwunzika ng'amunoonyeza ssente, amunoonyeza passport, amunoonyeza visa kugenda ku kyeyo. So ebisoomooza bingi nnyo mu bavubuka. Bw'otunula mu bali mu business, abagezezzaako okwerwanalwanako batandike bizinensi, emisolo miyitirivu. Essaawa eno tulina omusolo gwe bayita ifrizi, nti omuvubuka agenda okutandika ka bizinesi ke. Gavumenti bamusolooza omusolo emirundi egisukka mu gumu oba mu ebiri. Nti ogenda okwesanga agenze ku factory gy'asuubudde t-shirt oba agenda kutunda ma t-shirt, factory olwedde t-shirt eyo ebeera nga bagitakisiize. Then bw'atuuka ne mu dduuka mu wholesale still nabo bagenda kuggyako omusolo. Bw'ava ogenda otuuka ne bukamuka mu retail, ogenda owuuzikanga nagwo omusolo. External labor right now bw'otunula mu Uganda, ffe tusinga okuba n'abantu abangi abagenda ku byeyo. Baganda baffe bangi tulaba ebisoomooza bingi ebibanyigiriza bingi bye bayitamu nga bali ku byeyo. Then also tunula ku nsonga ya human rights abuse esuse mu Uganda. Of recent tulaba abavubuka bangi badde bagezaako kusituka nga nali omu ku bo nga tugezaako kulwanisa enguzi eyitiridde mu ggwanga. Twagezaako okwekalakaasa mu mirembe nga tetulina gwe tulumiza, tetulina gwe tukyankalanyiza, naye batukwata nga ababbi b'obusimu. Kubanga eddembe ly'abavubuka lirinnyirirwa. Bw'otuuka eruzira, nze mbadde ruzira, otuuka mu makomera abakyala mwe basula. Abaana basula bubi, bali bubi, baana bato myaka 19, myaka 2. Ogenda okumubuuza musango ki gwe wazza. Ng'omusango gwe yazza, simanya yali alwana n'ono, simanya bamugye ku KCCM kutte, bonna bali bavundira luzira. Abaana abato abavubuka bajjudde mu makomera nga tewaliwo na nsonga za musinzi. Kubanga abasinga baavu judicially oba essiga eddamuzi tebakoleeko nnyo. Emisango gyabwe engeri gye giri tegiriimu ssente. Babeereyo omwana bamusiba emyezi 6 naye ng'omusango gwe bamusibidde gwali badde gusobola n'okuggwera ku LC1 oba gwali gwedde ne ku poliisi, omwana naddeeka. Naye olw'okubanga nti bavubuka ate tebalina ssente tebakolebwako, so bangi bavundira mu makomera. Butunulira ku services, ffe ng'abavubuka services tezitutuusibwako olw'enguzi eyitiridde mu ggwanga. Buli ayimirira wayimiridde, office gyayimiridde mutayagala givaamu. Tulabira ddala ne ku president yennyini akulembera eggwanga lino. Ekifaananyi ekyawadde eggwanga lino si kirungi. Ye bw'abanga mu myaka gyalimu ng'ekifo kyalimu tayagala kivaamu, kitegeeza buli muntu ayingira office gyayingira mutayagala gifulumamu. Ne kiwunzika nga abavubuka basigadde balekeddwawo wadde nga ffe abasinga obungi mu Uganda. Anja kusaba nsooke nkomaawo.
I was trying to address the nation about the state of the young people in Uganda on such a day. It would have been an opportunity for us to celebrate, but we are here asking ourselves, what should we celebrate? What is that one thing that is going to make us happy about such a day? When you look at the state of the students in this nation, it is very hard for you to send your child to school from primary, they complete primary, they join secondary, then up to university because of the economy. The economy is so hard that our parents cannot easily find school fees for us, cannot easily educate their children. So that's why you have so many dropouts at all levels. When you look at primary school, they are dropping out all level, even at the university because of the hardship our parents go through. And the government has not helped our parents, has not supported our parents to overcome that challenge because of too much corruption everywhere in all the institutions. Then when we look at those ones who have tried so hard, they have gone to school, they have graduated, it is also very hard to find jobs in this country. That's why most of them, they end up getting visas to go to other countries where they work as slaves. When you look at those ones who have tried to find some capital to start some small businesses also, businesses cannot easily survive in Uganda because of a lot of taxes. Like you find every level, they are being taxed. Like for example, you will find that, for example, if someone is in Busoga, they are growing sugar canes. When they take their sugar canes to the factory to be manufactured, from there, sugar will be taxed. Then again, when the sugar gets into maybe the wholesale shop, still to again be taxed. By the time it reaches the retail shop, still to be taxed. So we find that a product has been taxed for more than 2 times. That will end up making the business world very hard for the young people. Then when you look at human rights, there is a lot of human rights violation in Uganda. Like recently, myself, together with the other many young people, we've recently been we've been in Ruzira. The reason, because we tried to rise up peacefully to protest against the corruption, against corruption in Uganda. But the way we are all money handled, where our rights were abused by the security agencies. Then also we have poor government services due to corruption. The latest statistics for people who leave the country permanently puts Uganda as #1. Means that across Africa, the people leaving a country to settle elsewhere shows you that there's a very big problem, even despite the government saying that they brought peace and stability to the country. But also realize that recently, medical interns who graduated last year cannot proceed to internship. And these are young people, young professionals. So you can correlate actually the statistics of the medical interns not being deployed, about 500. You can imagine such a wastage of useful energy just because the state and the nation is saying that there is no money to deploy these interns to the field. And yet on the alternative, Parliament is saying that they have the monies to have regional sittings at 5 billion shillings, and yet about half of this is required to deploy all these medical interns across the country. So we think, as young people, that we must have leaders set their priorities right if we are to reverse these trends and these statistics thereof. But then also, if you're saying that the business environment is viable for trade, but then this does not reflect in the tax policies, you'll find that many young people are struggling to set up businesses and even maintain these businesses within the first year of establishment. Personally, I'm a young businessman in this country, but then you realize that the taxes itself are suffocating and forcing many young people out of business and then pushing them to migrate out of the country. But even those that migrate, we are asking on the alternative, can we have policies that are put in place so then such that incidences of human rights violations, violation of young people from Uganda going to work abroad is resolved. So then we don't just have a situation where
our colleagues, the young people of this country, are not exported into slavery. We also think that there is need for incentives for our local investors. If we're having, because interestingly, Uganda still to date remains the most entrepreneurial country in the world. And yet our unemployment rate still stand at over 70% in the country. So we are saying, what's the problem and where's the correlation between those two? We think that the nation or the government has prioritized tax incentives for foreigners, or for sometimes even actually they're not really businessmen, they're not investors. You hear stories of a 1p neti being loaned by the government, billions of shillings to invest again back locally in the country. So we think that the genuinely local investors, many of those are young people. Can we issue them tax holidays that are real and in real time? Can we have tax holidays for these people such that they're able to grow their businesses for at least 10 years without having to worry about taxation? Because why are you able to freely give this to the foreign investors, and yet locally to our local investors, that is a long call, a long shot at it. But then also we think there's a problem with regards to human rights, whereas there have been many arguments by the government that human rights, from their actions, human rights seems not to be a priority. But can we have the young people who show dissent out there, who show disgruntlement? Can we have their rights respected in that regard? So we think as young people, the alternatives, therefore, are one, progressive tax policies that allow business growth before taxation, incentives for local investors, okay, vis-a-vis the foreign industries, and then value addition to labor export and labor offices. So then we are able to protect our labor that is exported out of the country. But then we are also saying, while all this is going on, can we protect the rights of the young people? In as far as one, showing dissent is concerned, in as far as their rights to proper living is concerned, as far as their rights to sustainable urban cities is concerned, that is what we think as the young people of this country. Thank you. Thank you very much. Can give us a bite in any of the local languages for our people out there. Tugamba nti alternatives. Comrade Sylvia Jabanyonyodemu, ekisooka ensonga za taxi, government tusaba emisolo. Twali tulowooza nti government oba parliament erina okuyisayo amateeka egi protectinga omuvubuka atandikawo business. Ate waliwo abavubuka abagenda ebweru okola. Ate nayo tulowooza nti walina okubeera amateeka agabakuuma n'okwongerako obutendo. Weebale nnyo. Ate bali basanyufu n'ensonga ezimu zetuwuliriza. Yes, weebale. N'ayogera ku ngeri oba biki abavubuka bye bandyagadde okulaba nga bikolebwawo okusobola okweyagalira mu buvubuka bwabwe ne mu ggwanga lyabwe okutwaliza awamu. Nze nja kuba njogera ku ki ffe ng'abannakibiina ba National Unity Platform oba abavubuka abakulembera abavubuka bonna mu National Unity Platform ne People Power, ki kye tugenda okukolawo oba kye tusuubira okukolabo okubaako n'okukyusa mwene embeera egenda mu maaso. Ng'ekisooka njagala banange zena nva Busoga so Oluganda lwange tirulungi, but ndikwenda twetegereze ino ensonga Sylvia z'abadde ayogerako, nga bwe weetegereza ensonga z'abadde ayogerako ezinyigiriza omuvubuka wano, ekintu kinene ekiviira ddala ku bukulembeze nti obukulembeze obuliwo ssaawa zino tebu-prioritizing oba tebusoosowaza nsonga z'abavubuka era tebwagala kumanya biruma abavubuka okuggyako okulaba ebyo ebibakuumira mu buyinza. Era nga Comrade Oyek bw'ayogedde ku nsonga ezikwatagana n'emisolo nti singa gavumenti eno oba obukulembeze obuliwo bwali bufaayo era nga buwuliriza ne bubaako kye bukolawo, ensonga ya IFRIS oba system eyo
ereeta okusoloza omusolo okusinga ku mirundi emisolo gye zibandibadde zikuŋŋaanyizibwako singa yakolebwako naye paka kati tekolebwangako. Ate abavubuka abantu abasinga okubeera mu bizinensi zino naddala bannabizinensi abasemberayo ddala oba ba retailers bonna tumanyi bulungi nti abasinga ku bo bavubuka. N'olw'ensonga eyo abavubuka abagenda mu bizinensi oba tebakyasobola kufuna magoba gasobola babeezaawo na bizinensi zaabwe kukula. Kati ffe aba National Unity Platform nga tumaze okwekenneenya embeera eyo yonna yonna, tukubiriza abavubuka tulekere okwekubira emiranga nga tulowooza nti gavumenti eno enaabaako ne kyekyusaawo. Emyaka gigende gikunukkiriza mwana naye tesobodde kukolako ku bino ebintu ebitunyigiriza. N'olwekyo abavubuka abali eyo mwenna tubakubiriza nti bw'oba osobola igwe mwennyini vaayo kuba osobola okwogera ku bikuluma ng'omuvubuka mu bululu obujja bwe bunaaba butuuse musobole okwesimbawo mu bifo byonna okutandikira ddala n'obukiiko obw'abavubuka bwe bayita National Youth Councils tusobole okulabika nga tugogola. Mwawulidde wano nti nayo babiddeyo ssente. So kibalaga bulazi nti obugubuze n'obubbi n'obukenuzi mu gavumenti ya Mwami Museveni kinusi mu buli kitongole mu gavumenti eyo. So abavubuka bwe tunaatandikira ku kitongole kyaffe eky'abavubuka tugende ne mu bifo kuba ssaawa zino wenjogera tewali teeka lyonna likugula muvubuka kwesimbawo ku kifo kyonna ky'aba ayagadde. So ebifo bino bye mulaba temubirekera bantu batatwagaliza. Nammwe musobole okuvaayo ne mubyenyigiramu musobole okubiwangula era musobole okubaako n'eddoboozi limu eryogerera abavubuka. Igwe abatasobodde kuvaayo kwesimbawo tubasaba muveeyo muwagire bavubuka bannammwe oba abakulembeze abo abalina omutima ogulumirirwa abantu n'eggwanga lyabwe. Nga ebyo abakulembeze bwe batutubalabiddeko mu bikolwa. Tulabye President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gy'alwanisa obukenuzi obubbi bwa ssente z'omweyo w'omusolo. Ekyo n'ebintu bingi ebirala byazze ng'akola. Ekyo kitulaga nti omukulembeze ng'oyo ayagala abantu n'ayagaliza n'ensi ye. So tunuulire nnyo abakulembeze abali people centered. Era mu ekyo tubasaba muteekewo buli omu akole ky'anaasobola okusiguukulula omukulembeze yenna akwatiddwa mu buli ake era okusiguukulula omukulembeze yenna atavuddeyo ku nsonga z'abavubuka kuba balondebwa bavubuka. Buli mukulembeze alondebwa bavubuka. Tumanyi bulungi nti National Register yaffe abalonzi abasinga abalimu bavubuka. Era mu kumaliriza nga weetegereza ensonga zino zonna okutandikira ku nsonga z'abayizi abali mu masomero nti abo abali ku yunivasite abazadde abatali kusobola basasulira ssente abasobodde okusasula ssente tebali kufuna mirimo naye n'abo abali kufuna government scholarships abasinga bava mu maka g'abantu ate abali obulungi oba balina gwe bamanyiiwo. Twalaba nti mu listi y'abayizi abafuna government loan scheme mu mwaka 2022-2023 almost 60% bonna baali bava mu region emu. Ne twebuuza nti ate bino ebitundu ebirala ebya Uganda tebirimu bantu balina bwetaavu bwa loan scheme za kusoma. Ekyo kiraga ki nti tewakyali kyetuyita equal opportunities oba emikisa egisobola okutuusibwa ku buli omu olw'okuba nti tuliiriddwa ekiwuka kya nepotism ne corruption. Ensonga ezo era nga bw'oziraba ne mu bino ebintu ebya abasomye ne bamalako abaagala emirimu. Tulaba bulungi lwaki abaana tebalifuna mirimo. Museveni avuma amateeka gonna agaliwo n'agamba kati mwe ba inginiya abasomye
temusobola kukola milimo gya kuzimba bizimbe bya gavumenti UPDF yebe ebikola musuubira bano bagenda kujjawa ba engineer bagenda kujjawa emilimo nga gavumenti erigamba emilimo contract za gavumenti zonna ez'okuzimba tuzikwase UPDF namwe bannamawulire kyabatuukako ko nga bagamba tebagenda kuddamu kuwa radio zammwe oba TV zammwe bulango bwa gavumenti nga baagala buwa national television kati abantu abali mu private sector banajjawa ekizibu kyetulaba mu nsi yaffe ekiruma abavubuka naye neggwanga lyonna okutwaliza awamu kiva ku bukulembeze obukulembeze obugyewo enfuga y'amateeka obukulembeze obutakyawa bitiibwa bitongole bya gavumenti nga muntu omu yasalawo abasinga obulyake bali bwogerera mu palamenti naye obulyako obwo butandikira ku mukulembeze w'eggwanga okubanga akolagana ne palamenti n'ebitongole ebirala byonna gwe weebuuze lwaki ne musiga eddamuzi waliyo obulyake lwaki ne mu poliisi waliyo obulyake olw'okuba nti omukulembeze w'eggwanga agaanye okukola omulimu gwe naye ate tukimanyi bulungi nti buno obulyake bwe bumukoze eki bwe mumukuumidde mu ntebe era taabugyeewo era ffe aba National Unity Platform twagala obukulembeze obunaazimba ebitongole bya gavumenti nga byetengeredde era obukulembeze obunakkiriza obukulembeze obunassaawo embeera nti tuddamu okuba ne rule of law ng'etteeka lyerilagira abantu bonna kiki ekituufu ekiba kikolebwa nga buli kimu kikolebwa mu mateeka naye si kunyigiriza na kutwistinga amateeka nga bwe kiri ensangi zino nti oba emirundi mingi abavubuka tuvuddeyo ne tutuuza abakwatibwako ku nsonga zaffe ezitunyigiriza nnyingi of course tusuubira nti gavumenti nga yo etondawo ebizibu ebitunyigiriza nti egenda tuwa solution kati nga bwolaba recent tulina ekizibu ekigenda maaso ekyenguzi mu ggwanga ng'omukulembeze gwe musuubira okuddukirako yennyini pulezidenti w'eggwanga yennyini yawa abali b'enguzi go ahead kuba bwavayo n'akugamba nti ekirungi enguzi bagirya naye bamala ogirya bazimba wano bainvestinga wano kati nze ng'omuvubuka tonsuubira kugenda ku muntu y'omu nfune ekyokuddibwamu yensonga lwaki nyino tulina okusituka oba yensonga lwaki tusituka ne twenyigiramu ng'abavubuka ne tugezaako okwenoonyeza ne twewa answers kasasiro gye yabisa abantu okusookera ddala ng'abavubuka aba National Unity Platform tunyolerwa wamu n'abantu abo naye era nga omukulu Nubian liri bw'atera okugamba buli kibi ekiri mu Uganda kiba kivudde ku gavumenti tetusuubira nti abo abantu bakedde bukeezi ne bazimba waawo oba bafuutuse eri ne bazimba waawo gavumenti ebadde ng'ebalaba waliwo ne yabadde nasomyeko wantu wamu nga omukulembeze w'eggwanga eyeeyita omukulembeze w'eggwanga ng'agamba mubonaabona lwakubanga mwalonda bubi mwalonda abantu ba National Unity Platform kiswaza ate kyennyamiza esookera ddala njagala omutegeeza Mwami Museveni National Unity Platform ng'ekibiina si yeesolooza omusolo okuva mu bantu abo nga tonnaba kubaduulira sooka weebuuza omusolo gw'obajjamu gulagawa naye ekyokuba ng'ekibaddibwamu yabagamba balonda bubi yes balonda bubi naye National Unity Platform tesolooza musolo gwa ggwanga abo abantu mwe mubasoloozaamu omusolo so nze nja kuddayo era nenyeza gavumenti bulagajjavu bwayo recent twali tulaba wano nga basengula abantu mu Lubigi ebyo byonna bwa bulagajjavu bwa gavumenti osobola kungamba omuntu amaze emyaka 4 mu kifo n'okera bukeezi n'omugamba nti awo waali aliwo mu nsobi obadde omuggyako omusolo mubadde abalina LCs babadde mubateerawo amasannyalaze n'ebintu ebyenjawulo so obubeera bwe bafu bwa gavumenti era y'ensonga eyabaddewo ya kasasiro ngineja gavumenti and then ku nsonga ya conversion okujongerezaako akatono tuli mu kweteekateeka nga Maria bwe yanjudde n'agamba nti mukulu waffe atukulembera mu bavubuka mu Uganda yonna mwami zaake taliwo mu ggwanga wamu n'abakulembeze baffe abalala tebaliwo mu ggwanga tugenda kubawa olunaku tugenda kuvaayo tufune conversion yaffe ffenna okuva mu bitundu eby'eggwanga ebyenjawulo mu Western Region, Northern, Central ffenna tukuŋŋaane wamu ng'abavubuka tubeeko bye tuwayawayaamu aye tugezeeko n'okwongera okwekolamu omulimu n'okwejjukanya ensonga lwaki tulina okwezuukusa
okununula eggwanga lyaffe. Mpozi n'akasembayo waliwo abadde abuuzizza wa BBS lwakuba agenze abadde abuuzizza wali abadde abuuzizza nti ffe abavubuka biki bye tubadde tukolako biki bye tukozeewo ki tulina bingi bye tuzze tukola esookera ddala tulwanya okwezuukusa bwe tuli kati si bwe twali. Twebaza ne pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert omulimu ogwo agukoze bulungi nnyo ogw'okuzuukusa abavubuka era twagala okusuubiza eggwanga ne bakulu baffe ffe ng'abavubuka ensonga zino tugenda zeekwatiramu ate nga tuli bamalirivu nnyo era nzuukusa buli muvubuka yenna gy'oli tugezeeko okusituka twekwatire mu nsonga zino kubanga ebiseera eby'emmaaso ebitundibwa byaffe wamu n'abaana baffe tulekerawo okuva mu kukaaba tunoonye solution oba tunoonye ebyokuddibwamu so tuli mu kwemobilizinga tweorganizinga twekunga tekigenda kukwekebwa ekyo twagala kukyusa ggwanga ng'abavubuka. Standardization oba baganda baffe ne bannyinaffe abagenda ebweru okunoonya okufunako ak'okulya oba okubeezaawo famire zaabwe tukimanyi bulungi nti abasinga ku bba abagenda ndowooza 8 oba 9 bagenda kukola mirimu gy'awaka ate abamu bagenda mu nkukutu naye tufunyeeko ne kati abo ekisooka nga gavumenti yonna ey'obuvunaanyizibwa lwakuba nze ng'omuntu nakoowa okuwa alternatives gavumenti nga manyi tewuliriza ate sinteyagaliza abantu therefore yensonga lwaki tugamba kiki nga mwami oye kwagambye kiki kye twagala bakole oba ffe kiki bwe tuba tuli mu bukulembeze nga national platform kye tunaakola. Ekisooka abo bonna abagenda okukola emirimu egyo babeeko n'oku kigambo ky'Oluganda kibuze but training okusomesebwa ku bintu bye bagenda okukola ekyo kijja bayambako obutafuna musaala mutono gwe bafuna saawa zino naye bwe bagenda nga balinako ne bu professional obwo ate ekyo kisobola okukolebwa gavumenti because gavumenti ebasala omusolo kasita batandika okufuna ku ssente ze baweereza ewaka wano so gavumenti tegenda kukamamata mu nte gyetaliisa ekyo kimu. Ekyokubiri waliwo abagenda mu ngeri y'obubba gavumenti egamba tulina intelligence mungi okutandikira ku viso piso giso diso riso oba kati abeewaggulu baani naye nga bangi bonna bakola ki bafuna intelligence naye intelligence oyo ekyennyamiza nti eri ku bakulembeze abawabula oba abavuganya ki gavumenti intelligence oyo temutadde mu bantu kuba abaana baffe abo bandibadde tebatwalibwa mu nkukutu singa ebitongole ebyo bikola omulimu gwe birina okukola. Ekirala kyetwagala okwogera ku mbeera eyo nti embassies abaana baffe eyo gye bagenda twalaba wano ambassador w'emu ku nsi eyo eziri ebweru nga waliyo abakozi abannayuganda bangi ne gavumenti beefunako omusolo naye nga alaga nti ye akolera kibiina kya byabufuzi takolera bannayuganda. Embeera ng'eyo omunnayuganda avudde wano nga wa FDC oba wa NUP oba wa DP bw'anaafuna otulugunyizibwa mu nsi eyo anaasobola okufuna amaanyi agagenda ku embassy kuba embassy zaffe ezo oba consulates zaffe ezo gemaka gaffe ebweru so anaasobola okuddukira eka okubaako nekyayambibwa ebyo byonna maliriza ngamba gavumenti eno eyagala bibeere bwe bityo so instead of okukaaba tulowooze nti tusubire nti gavumenti erina kyejja okukolawo iffe ng'abantu tubibanje abakulembeze oba tuteekewo embeera nti buno obukulembeze obutali tufaako budde mu mabbali abakulembeze abanaatuweereza n'omusente zaffe ez'omusolo ezinaatuweereza zikolerere ffe sikolerera famire za muntu omu. Mukyala Sylvia alina kyoyongerako ku nsonga just mbadde njagala kwogera ku nsonga y'abaana abafenna nga naddala ng'abavubuka
okwongera okwesomesa n'okweyigiriza nti ebintu byonna bye tusinga oba bye tuyaayaaniyo okugenda okusanga ebweru Uganda wano ebiyiina Uganda si nsinjavu Uganda nsingagga naye olw'okubanga abakulembeze batwetedde okusigawo kifaananyi oba okuteekawo embeera eraga nti Uganda tulina kugiddukamu buddusi ffenna era buli muntu gw'olaba afuna omukisa ogudduka ebweru addukirawo sipiidi naye tulina okulwana oba okusinziira ffe ng'abavubuka tugezeeko okulwanira eggwanga lino kuba buli ogenda okwesanga like naliko lumu mu nsi kata nsi ya ddungu tebalina kye balina naye ogenda kusanga nga bannayuganda bangi badduka bagende bayaayaane bagende mu ezo ensi z'eddungu bakolereeyo naye nga tulina Uganda efuna enkuba ennungi tulina ebyobugagga by'omu ttaka tulina amazzi amalungi buli kye twetaaga tukiina just ekizibu kya Uganda bukulembeze bubi so we need to fight hard as the youth to change the leadership of this country because that is our major problem but there is no problem with Uganda so I encourage people to stop leaving their country.